Masemchano. Mwena mwena. Basabu do kujja kamangu nga wembalaba. Mwebale kuwera mangu kubambala amwezi. Mwebale nyo kubera ku. Kasubenti mwase bulungi. Nangi nasse bulungi. Okay. Nenda kutandikira ku chenja kalo kuogerako. Briefly, because I'm gonna be here briefly. Okuva lunakola breakthrough yange ku nkomero y'omwaka 2009. That is 2009, end of 2009. When I call a breakthrough, a Yasura indicator. Yasura indicator. The bangal you know okuvao, but then you're discussing it a business zangi. And then you're discussing it a business zangi. Say, Rebio, now you close in your name, Ganda Wangi, Eddie Kenzo. Katuli close in your. Naye nga era nze ne discussingira business zange because I was already an established artist. I had already become a big artist. Kitegeera era twayimba campaign ezo eza 2011. Remember, Kugami did nakola breakthrough yangi. That is 2009, end of year. Natuimba campaign yezo. Naziimba. Nitutabali guanga lyonna lyonna okulima lako. Raso wake nituko semburoka za fenezo noneka. Nitutuka. Ya Kenzo bwebe namu. Tukoze seyo yangi bwebe namu na fena tuwebera mweyo, but it doesn't mean olokuba nti tuliba wamu tuliba Luganda nchine business era yazin discussing iranga nida chovola ba nze sibe iranga komu lutalo lwa senti na Kenzo tichibira ngao sibira ngako mutalwa senti na Kenzo never, because I have discussed my businesses since way back in 2009, ever since I made my breakthrough which we Baganda Bank. Era ba promoter abantu booking anga ebiseera ebyo mukimanyi. Since then when I've called a solar indicator, you all know that. Era mbajjanga olw'okuba nti oluusi twakwesanga office nga twesinkana mu nsinkano wamu nga ave wange neena ave we twesinkana awantu wamu. Era nga nange nemba nkulagira kugamba jangu wano jangu wano. Bw'oba oyagala ye osolo kumsangawo nemba ndi kubyangibu. Bw'oba oyagala nze naye osolo kumsangawo ne wabanga ali kubibe. Tutegera Baganda bange. So bannange. Ebbanga lyonna lyonna eyo. Ate sinze. Naye kennyini abanjiza ssente ez'ebbanga. Naye Kenzo kennyini nnyini abanjiza ssente ez'ebbanga. Simanyi oba yasasula oba teyasasula. Naye kati ndi ku nze bannange sasasula. Nanja ssente zange ze nakolera mu kampeyini za 2011. Mbeera gye ndimu ate nze yeetaaga nnyo kuba neetaaga okumaliriza ebintu bingi, neetaaga okutereeza ebintu bingi.
neetaaga okusasula amabanja mangi. So katonnenya bwe ŋŋamba nti nvuddeyo mu lwatu okubanja nga sikyasobola kugumiikiriza kuba nange nina obwetaavu bungi. Nakola n'enkola emmoloka ne zifa ne zikutuka nga tuyimba kampeyini ne twetooloola eggwanga lyonna nga tuyimba kampeyini za Mr. Yoweri Museveni. Mr. President, listen to me. I request you to listen to me, Mr. President. Bambi mansasule sente zange. Malize ebizibu byange. Solovinge ebizibu byange. Sasula amabanja gange. Mansasule ezo. Mansasule ezo.